Ba mikwano mugamba mtia, hobula mugamba cheka, so vide nti mule bulungi, let me hope everyone is fine. Ngowe na e ya kanega tako, webale kunega tako, na we ya tandika nange, webale kubeda also that I do love you so much, mbagala nyo ba mikwano, webale kubeda o. So ono kuluwa lero, ngenda kuogera kugwe, ngoina embera, kuyiso ubi, ebintu bingi byengenda okwogerako kuogera ko, oja kulonda mugwe kenyine nyine ng'omuntu. Olonde mochi ekijjo okukolera oba kyogenda okozesa kikolere kasitona abanga okitaddeko ebirowoozo. Ngenda kwogera ku ggwe ng'oyina abalabe bo, oyina abantu abakuloga naye nga tobamanyi, oyina abantu abakumazeeko emirembe, oyina abantu abakufuukidde ekizibu. Ogenda kikola otya olunaku olwaleero? Njogera ku ggwe ng'oyina ba enemy bo, obamanyi oba tobamanyi. Kyengenda okwogerako, ngenda kulagirira ekikolo n'eddagala. Ngenda kuba nkulagira ekikolo n'eddagala era ngenda kuba nkulagira kyekyogenda okukozesa okusobola okuvunuka ebizibu ebyo. Naye nga mugamba mutya, obulamu bugamba ki? Gw'atali bulungi kansabe Mukama akutereze, obeere bulungi nga banno abalala. Naye nga mwebale kusheerenga videos zange. Gw'ali eyo ng'oli mbulamu obutategeereka, oli mu mbeera ekusumbuwa, oli mu mbeera eri awo nga embeera yo si nnungi. Weebuuza oba ninako omuntu atambulirako, oba ninako omuntu omukyamu. Olwaleero tugenda kuba nga tukozesa ekintu kino, tugenda kuba tukozesa tips buno bwe mbaguwa oba bwe mbasindikira, musobole okubulaba oba musobole okubukozesa, osobole okulaba nti ovuunuka ebizibu ebimu ebiba bitwetoolodde. Tubeera n'abantu bangi, tusaka n'abantu bangi, tulya n'abantu bangi, naye nga tetumanyi nti mwabo be tulya nabo oba be tusaka nabo mwe muli balabe baffe. Oba okitegeera bulungi. Betuseka nabo, betulya nabo, betusula nabo, mwe mbeera abo abatukola ebikyamu. So no, omuntu akola ekikyamu tava wala. Omuntu aba takwagala tasobola kubeera nga takumanyi. Abo oyo yennyininyini atakwagala, mwobo ennyininyini b'oseka nabo mwe mbeera abantu abatakwagala. So ngenda kwogera ku kino ekintu osobole kubanga ositoopinga oyo yenna yenna akwesimbamu okukola ekikyamu oba okutuusaako obulabe bwonna. Oba ntegeerekese bulungi. Kakati ba mikwano, ogenda kugenda ongulire kamira akatono oba akalabirwamu akatono. Mbona amala okungulira akalabirwamu akatono ako, njagala ogende onfunire chako. Chako, amanda, amadugavu, blaka chako. Blaka chako, kugibaita amanda, amadugavu. Gomaze okufumbisa ako, then wasigarawo amanda. Oba ntegeerekese bulungi. Ogende onfunire sinamoni powder, omudalasini ogw'obuwunga. Obuntegerekese bulungi. Ojja kunfunira akalabirwamu akatono, kamira akatono, onfunire amanda, ne bw'ofuna eryanda limu, onfunire ne sinamoni powder. Tugenda kusazaamu oyo yenna yenna eyesemba mu kkubo lyaffe oba akumazeeko emirembe. Ng'omuntu ne waba agenda okusindikira ekintu ekifaanana kitya, kigenda kuba kikoma mu kkubo kimale kidde gye kivudde, nga buli kyakola kyonna kimuddira. Era buli ekikubaddeko kyonna kigenda kukola ki? Kigenda kuvaako. Naye mukozese nnyo remedi ze mbaweereza, za mugaso nnyo. Bw'omala okunfunira ebyo ebintu bisatu, akalabirwamu akatono, onfunire eryanda, onfunire cinnamon powder. Bonna amala okubinfunira mukwano, muganda wange, bonna amala okubinfunira obulungi, njagala okwata akalabirwamu ako, okakwate mu ngalo zo. Bonna amala okakwata mu ngalo zo, njagala ofune eryanda, oba mpulika bulungi, njagala ofune eryanda eryennyini ly'olina. Osazeemu ka close, osazeemu wakati like akasalaba. Bonna amala okusazaamu akasalaba ako, njagala okwata akalabirwamu ako kateeke wansi, wansi oba mu kipato kyo oba wansi w'olaba nga osobola okukolerawo ebintu byo byonna. Okwata eryanda eryo likoone, lifuuke powder.
njagala okwata eryanda eryo olimansa mansa kugonde ku kalabirwamu ako omeking sure nti endabirwamu terabika oyogerereko ebigambo bino nti gwe wena wena abadde ansindikira amalogo oba abadde ansindikira ebintu ebikyamu abadde anjogerera ebibi njagala buli kyoba ogenda okukola kiddire ggwe kennyininnyini nannyini kyo nze kigaane kuntuukako. Then bw'oba omaliriza okukola ekintu ekyo ng'omaze okuteekako amanda go bulungi njagala onkwatire omudalasiini ogw'obuwunga ogukwate oguyuweera ku ndabirwamu okwo endabirwamu eyo omakinga sure nti tosigazaako wadde akalabirwamu konna njagala yonna yonna ogimakinga sure nti ogijjuza omudalasiini ogijjuzizza amanda ogijjuza omudalasiini ebe nga terabika oba ntegeerekese bulungi bw'omala okukikola ekintu ekyo oyogererako ebigambo byonna nti gwe wena wena abadde yeesimba mu kkubo lyange oba abadde neesimbako oba adde ankola ekikyamu kikoma leero njagala buli ky'olowooza okukola kikuddire. Then bw'oba omaliriza okukola ekintu ekyo njagala okwata akalabirwamu ako gula akalabirwamu akalina kava kubanga tugenda kukwata akalabirwamu ako tukakavalinge omaze okuteekako omudalasiini that is cinnamon powder omaze okuteekako chako gemanda njagala okwata akalabirwamu ako okakavalinge oba okabikke ne kava yaako okakwate okateeke ewantu womanyi nti tewaliwo omuntu asobola kukaggyawo okumala ennaku 7 omaze okusabirako essaala yo yonna gy'oyagala katereke okumala ennaku 7 bw'omala okkatereka okumala ennaku 7 ng'omanyi ennaku 7 ziweddeyo kajjeeyo ddamu era okwogerereko ennaku 7 ezo njagala obeere nga buli nnaku okajjayo n'okayogererako ng'osobola okabikkulako n'okwogererako n'omala n'okabikkako n'okateeka ewantu w'olaba nti omuntu tasobola kulabawo then omala okajjeyo nga olunaku olw'omusanvu luweddeko omala okajjeyo oddemu okabikkule okasabireko byonna by'oyagala manya nti lwe lunaku lwo olusembayo okuddamu kalaba kati lwe lunaku olusembayo okuddamu kukakozesa toola mu ndabirwamu njagala olabeko ebyo byennyininnyini by'oba wataddeko by'olina okwogererako ky'otategedde inbox mitokola ensobi then bw'oba omaliriza njagala okakwate kwolwo nnaku nga lwe kawezezza ennaku 7 kakwate mu ngalo zo njagala onfunire ekintu ekigenda okukakoonakoona katikeyatike ekintu kyonna kyonna kyona aba ofunye oba ofunye ejjinja oba ofunye eki okakoone okaasa ogambe nti buli muntu yenna yenna njagala buli muntu yenna yenna abadde antuusaako ebikyamu binveeko biddire nnannyini byo era buli kintu kyonna kyonna ekibadde kinkolebwako njagala buli akikola kimuddire okakoone kwona okaasayase bw'omala okukaasa ng'omaze okukaasa obulungi funa akaveera aka bulaaka kwata akalabirwa ebintu ebyo by'omaze okwasayasa biteeke mu kaveera ka bulaaka njagala obisuule wala ewatali kumpi naawe omuntu oyo ne waaba abadde alina ekintu ky'agenda okukola my dear friend you will thank me later ojja kujjompa obujulizi ndinza obulamu bwange bwakyuka because of you okitegeera akantu ako njagala okasuule wala enewe osobola n'okulinnyawo booda oba n'olinnyawo takisi oba n'olinnyawo akagaali n'okasuula wala mwe abali mu biyumba ng'osobola okufuna ekintu ekyo kasuule mu kasasiro omanya nti kasasiro tagenda kubeera kumpi bagenda musuula wala my dear friend ogenda kulaba ng'obulamu bukyuka ogenda kulaba ng'obulamu bw'okutambulira bulungi nga buli kimu kitambula bulungi bamikwano mufube okulaba nti mukozesa ebintu ebyo bye mbagamba